Kiki kye tugenda okuzzaako? Wano we wali okulya n'okukomba essowaani. Oluvannyuma lw'okubeera nti tubadde bawanguzi ebbanga lyonna mu bintu ebyo okuva lwe twatandika ekisinde kino, omulimu nga bwe mbagambye nti tumaze okugukola, kiki kye tugenda okuzzaako? Bino bye tugenda okuzzaako. Ebirooto byaffe abageetudde e Busujja, ekirooto ekisooka kyakulaba nti tufuna obutuuze, tufuna ettaka lyaffe nga ekisinde ku mutala Busujja. Nkiddamu, ekimu ku birooto byaffe, tetugenda kukola mirimu gyonna nga tetulina butaka bwaffe, nga tetuffe Busujja ng'ab'ekisinde. Ndowooza ntegeerekese bulungi. Emirimu gyonna gye twagala okukola, twagala tugikole nga tuli ku butaka, tuli waffe ku butaka e Busujja. Ekisinde kino kirina enteekateeka ey'amaanyi, kirina ebirooto ebyokulaba nti buli mugeye yenna naddala ali mu kisinde kino yeeyagala. Ekisinde kino kirina enteekateeka ey'okutandika projects ennene ennyo, naye projects tetwagala kuzitandikira Wakiso, tetwagala kuzitandikira eri Masaka, tetwagala kuzitandikira eri simanya Bulemeezi, twagala tuzitandikire ku mutala gwaffe Busujja. Tuteekateeka, twagala okufuna amaka agaffe agali permanent, nti omuntu bw'anaavanga e London n'alinnya ennyonyi, mwannyinazi Nambi bw'anaavanga e Sweden, mwannyinazi oli Mayanja bw'anaavanga mu America n'alinnya ennyonyi, agenda kugenda wa? Agenda kugenda Busujja ku kitebe ekikulu eky'ekisinde abageetudde e Busujja. Bwe tunaaba nga twagala okuzimba eddwaliro ng'ekirooto kyaffe bwe kiri, eddwaliro lino tugenda kulizimba Busujja. Bwe tunaaba nga twagala okukuliyetinga oba okutandikawo enteekateeka yonna nga bwe tugirina kati, nga bwe nabagambye nti enteekateeka y'okukulaakulanya abalimi abo bokka abali ku kisinde wano, okubawa ensimbi oba n'okutandikawo finance oba scheme yonna ey'ebyensimbi, twagala kugitandikira Busujja nga yewali amaka gaffe, nga yewali amaka gaffe. N'olwekyo okutandika n'omwezi guno, nkiddamu, okutandika n'omwezi guno ogwa Okitoba, omwezi Okitoba, ennaku z'omwezi zizino ziri 9 okutuuka ng'ennaku z'omwezi 3 Desemba.